Tukwebaza nnyo okuba ng'okyatambula naffe. Fayirokummeeza programu gy'olaba, tugoberedde fayiro ya Lumaama. Lumaama agamba nti yagula emmotoka mu 2014, yali yaakagigula, emmotoka eyo n'etwalibwa. Yatwalibwa abakungu ba gavumenti ne gye buli eno. Emmotoka temuddiranga. Twagala okugoberera amazima gali ludda wa mu nsonga eno, nga twongera okutambula ffenna, nga tugoberera emmotoka ya Lumaama. Kano ke kaseera ke ka chansi gye nnina yokka okulaba nti nkomyawo mmotoka yange. Naye sirina kye nali ntegeseza n'abantu abo, ebintu byona bazze babinkola bukozi ku gun point, okunjako ebiwandiiko, kola ki, baagenda maka gange, bakoze saaki, byonna ne babijjayo. Asooka jje, tugende Mukyala Kiguli, ensonga zigwe mirembe. Naye bwana ayagala okuyita mu kulimba, ajja kumaliriza aswadde, kubanga eno obukedde etuuka mu ggwanga lyonna. Naye n'azaako omuntu enziro eyabadde emusiigiddwa. Senga nali ng'emmotoka eno nagitunda genuinely, nandibadde ne sales agreement efaanana bw'eti. Gye nandibadde mpa Mukyala Nakayenga ne Cyrus Nsubuga. Mukyala Resti Nakayenga Kiguli, ng'ono Lumaama gwalumiriza nti ye yatwalira ddala mmotoka ye. Twamutuukiridde era ono yeewozezzaako ku bimwogerwako n'alumiriza nti byonna Lumaama byamwogerako bya bulimba. Nakayenga yategeezezza nti Nsubuga ye yaleeta Lumaama mu ofiisi ye n'amumwanjulira, amutegeeza nti alina emmotoka gy'atunda. Mu kiseera ekyo nti emmotoka ya Nakayenga yali efunye akabenje era ng'ayeetaaga emmotoka gy'anaatambuliramu. Ekifo yasayiningira endagaano eyo yali URA. URA tekyetaagisa mpingu kugendayo. N'okujja mu ofiisi yange tewali yamuleetera ku mpingu. Yajja mu bulungi kyokka ng'akutte olupapula olwa bondi gye bamuwadde anoonye ssente. N'angamba nti zonna z'olina zonna z'osobola, bw'oba oyagala mmotoka tugende ngikulage. Era ssebo nasitukirawo ne tugenda n'agindaga. Naye mmotoka nga erabikiriddewo. Kaakati ssebo nze bwe natunuulira TV n'endaba paati esooka nga sirinaako na idea yonna. Bye nzijjukira, Lumaama kwe kugamba nti yali apaakinze maaso ga poliisi. Aba traffiki ne bamukwata. Naye n'ateekamu nti ate ne pulezidenti waffe yali ava Hoima ku lunaku lwa Heroes Day. Simanyi Lumaama bwe yawulira nga pulezidenti agamba nti emmotoka eyo ya mugaso tugyetaaga, yali ekukusa byokulwanyisa Somalia. Nedda ssebo teyaginnyumizaako, wabula nagiwulira ku TV ng'anyumya. N'ateekamu abaserikale ab'ennansana, n'ateekamu abajjaati, n'ateekamu ogireeta ku CPS, n'ateekamu omutwala ennabweru. Byonna ebyo oba baali babanja misolo, kuba emisolo gyo tekwali mmotoka ye nga tekuli naki na number plate. Nakayenga yannyonnyodde nti wadde yalina obwetaavu bw'emmotoka mu kiseera ekyo, kyokka teyalinaawo ssente za awamu Lumaama ze yali ayagala. Kyokka nti bwe yakkiriza okuteesa, yakkiriza ne bagenda mu maaso ku URA okulaba emmotoka. Era embeera gye yagisangamu yasooka na kugaana kugigula, agamba nti alina kusooka kuleeta makanika amale okugyekenneenya. Nakayenga agambye nti okusinziira ku mmotoka embeera mwe yali agaanye okugigula, wabula makanika bwe yamala okugyekebejja n'amugamba nti ensimbi obukadde 30 ze zijja mu mmotoka eyo, ng'ezo mwe mwalina okugendereza omusolo zonna. Kiri unfortunate okuba nti yeze nawulira biri ebyasooka ne nfuna okutiira ddala nti Lumaama asobola okutondawo ekintu. Simanyi pulezidenti bw'abeera ng'ali mu convoy n'alengera emmotoka ya Lumaama n'alagira abasirikale. Oba ekyo weekiri simanyi. Era senga nali ntegedde nti ebyo byonna ye Lumaama sandikkiriza. Naye Lumaama yajja n'olupapula lwa bondi era ebyo byonna Nsubuga Cyrus abimanyi, kuba ye yamuleeta muganda we.
N'agamba nti bannange munyambe. Sakkiririzaawo ng'obusente nange nali nkunganya bukunganye. Emmotoka yange esooka yafuna accident sirina. Ne mugamba nze okuwa ssente tumale ogenda njiraga. Ne makanika. Bwe twatuuka mu URA n'agamba nti yeeyo. Naye omukyala kiryalinga ejenti wange y'oyo Jennifer. N'omulundi gwa leero Jennifer yali. Sebayinza okubuulira emmotoka kondisoni mwe twagisanga n'ebbanga lye yali emazeewo. Kuba Jennifer ye yabala n'emisolo. Mu fayiro eyo yennyini kyenkakasa mu URA waliyo lisiiti kwe yasasulira emisolo egyo. Owulidde ssebo. Kakati bwe luba lukwe, lwaki saalukola ne suspendinga wadde ekikumi? Naye nze ssebo nkubuulira eddiini gye nsoma. Ndi Mukatoliki. Omukatoliki ow'e Roma nno. Owulidde? Nze. Tetuma mu ddiini eyaffe n'okwejjusa twejjusa. Okola ekikyamu. Neweenenya nga toneenenya bwa Katonda. Neweenenya ku musosolooti. Naye kikuba ensonyi okulaba nti bandeeta ku Sande essimu ne zivuga, ne zivugira Mwami Kiguli, ne zivugira buli mwana wange yenawe yali, ng'emmotoka gye mmaze nayo kumpi myaka 7. Essaawa ya leero leba ligivunaana. Buli omu yaŋŋambanga waliwo liferensi okuva ku poliisi. Ko nze simanyi. Simanyi oba waliwo liferensi oba tewali. Naye mbisanze ki? Ku Fayirokummeeza. Nakayenga yannyonnyodde nti Lumaama yennyini yaddayo enkeera okutwala ebiwandiiko ebikwata ku mmotoka era nti yamusasulako obukadde 10 mu buliwo ne bakola n'endagaano era nti Lumaama yaliwo ne mukwano gw'omujaasi nti n'akwata obukadde obulala 18 bwe yawa mukyala Nanfuka Jennifer yali akola ku kuwandiisa emmotoka mu URA era nti ku bukadde 30 bwe bakkaanya waasigalayo obukadde 2 obwali obw'okuweebwa Lumaama ng'amaze okukola transfer. Lumaama emmotoka bw'aba yagibaliriramu 1,500,000 nga bwe yagamba, ng'ate tegasaanidde ku bbanga lye yali emazeewo wali. Ne tukkiriziganya olw'obulumi bwe yali alina n'emmotoka engeri gy'erimu. Ne tukkaanya ne tukola endagaano. Ekirungi ssebo, endagaano yagikkiriza. Teyagikkiriza nti twakola endagaano. Naye ate omuntu ne mmala okukozesa ku gun point ate ne nkuwa n'essente. Lumaama kwolwo yagamba nti 10,000,000 yazifuna endala. Ne bazigabana ng'akola ki? Mu maaso ge ng'alaba. Ndowooza nga tuli ku revenue kuba Jennifer ye yatwala ssente ez'emisolo. 18,000,000. Ndowooza zezo ze baagabana ng'alaba. N'asigala nga tamatidde na mmotoka ye. Naye nze simanyi siyinza muteekako bikolobero bingi. Jinja Road Police ebeera ne records. Buganda Road Court bwe baba bamusiba nga bwe tuwulira erina records. URA lwe twabeererayo erina records. Nze ssebo nkugambye akapapula kano mu URA ky'ekyokulwanyisa ekiyamba omuntu nannyini mmotoka. Tewali mmotoka efuluma. Emmotoka eyita ku bantu ba mirundi 3. Owulidde? Yayita ku musajja yava ku Jennifer ya Lumaama ino ssebo. Neyita ku mugenyi ndowooza ye musirikale abeera wakati wansi asikuuma gate n'agisayiningira. Bwe twamala byonna nga bagenda okulirizinga emmotoka, kaadi eno ne bagimpa. Nga ye Lumaama kyalina tukolera password okulaga nti eva mu mannya gano edda Muganda. Essebo ne bw'olaba wano wansi wano. Nakayenga yategeezezza nti okuva ku lunaku olwo Lumaama yababulako era kye baddamu okuwulira gy'agenze ku poliisi e Katwe n'abaggulako omusango.
Kyokka Nakayenga agamba nti abapoliisi y'e Katwe baatunula mu nsonga ze ne balaba nga talina musango. Era bw'atyo Lumaama nti yamwetondera ne baawukana bulungi nga ye kyamanyi nti ne gye buli kati Lumaama amubanja obukadde bubiri bwokka era nti mwetegefu okuzimuwa. Wenna mmanyira nti munnanfuuzi oluvannyuma lw'ebbanga nga bampita e Katwe. Era omukulu ono yampa kontakiti ye yiino eya Asimwe Ben. Ngali ku Katwe poliisi nga Lumaama antutteyo nti ammanja. Kyokka nga tasobola kwogera ssente za mmanja kubanze nali nzimanyi miliyoni bbiri nga ngamba kimu nti nnyongeraako emmotoka yange nagirowoolezaamu ssente nnyingi. Ku ky'okukyusa kaadi y'emmotoka okugiza mu mannya ge, Nakayenga yategeezezza nti yakirowoozaako kubanga yali akimanyi nti emmotoka yagigula mu makubo matuufu. Kira ssaawa yonna Lumaama bw'alabikako kyanaaba wa transfer forms olwo mannya ne gakyuka ne gava mu Lumaama emmotoka nedda mu mannya ga Nakayenga. Nze mukwagala okukyusa amannya nanoonya nnyo Lumaama era nga bwe nkugambye nali ndowooza nti oba yagenda bweru oba abamuwaluli bondi baddamu ne bamutwala ng'ali mu kkomera. Ne nnoonya Lumaama nga n'essimu teriiko. Nendaga nenoonya nsubuga ne mugamba nnoonya muganda wo n'angamba nange simulaba. Ne ngende wa Jennifer n'angamba nange simulaba. Naye ssebo abakozi b'ebikolobero baba bangi. Waakiri nandizeeyo ne ngamba aba revenue nti munkolere kino oba munkolere kiri oba kiki. Nagireka kaadi mu mannya ga Lumaama paka lwe ndimulaba ne musasula balansi we ne tukimala. Nazeemu okumulaba ku TV. Fayirokummeeza programu gy'olaba akatwa akaliwo ku nsonga z'emmotoka Lumaama gy'agamba nti yamutwalibwako mu 2014 awo we kali. Katukomewo oluvannyuma lw'okuwummulamu kuno ate Lumaama ng'ayanukula ku ebyo bye bagamba byawaayira oludda luli. Oludda luli lugamba nti Lumaama byayogera bya bulimba. Twagala okulaba Lumaama annyonnyola ki mu nsonga bali ze bawa. Katumulemu katono tujje tukomewo ne Lumaama.